Ugandan lifestyle, a man yanzi siga ba muri shiti. Mwe ba lekula ba kusana o kugoverida. Tuli wa nemutu onwe kumadara ne president. Yagena kuba angatanya ensonga z'obubbi obubbi bufuuse obubbi ku social media. Gwe nawe nali eyo sharinga video eno osobole okwagaliza munno aleme kuferebwa. President, leero nga oze mu style 38 kudda waggulu. Wagala ojima ziramuza obeera gye tugula. Awa njirabako ne ngamba ekyo kamani kwini kye kambadde kyammeka. Ekya 8 tosalako nti banyinizo bazimanyi. Wegamba olumyamu ko kubayayi newegoba n'okangamu ko ku muzimu gw'obwavu. Buza kuba tulaba. Bagamba ki eyo Baganda baffe batya? Bali balungi. Bali batya abalabi baffe ku Ugandan lifestyle. Tebalina taabu. Mukola ky'amaanyi okusubscribinga ate n'okusharinga content yono eri abo bonna balina okugasa. Abantu bakyasobeddwa. President namba ya WhatsApp 69 nga yavuddeko. Enamba ya Fabayaye bagiguddemu. Nga bwe mukimanyi omulimu guno gwe twakwata gwa nakyewa ate era tulina bangi be tukutte ku nfente wano abafere be tujje mu system. Enamba yaffe ya WhatsApp eri 078 51 83 050 yeri ku WhatsApp. Kati gwalina obuzibu ebweru. Gamba next of kin wo oba omuntu yenna ali mu Uganda ankubire direct ku 075 798-60-69. Chijia kutuwa nguja tukuatagane tukuyambe mubwango. Okay. Yes, sir. Kari, katika kati, abantu baneno nga tunda bafunza. Bakwata, batu wala jaba ino kubeya. Tusoke tulabula abantu abali ku social media. Bukadabili, buwafele duwa kunkuba chini. Echintu echo, ugena chifunzo otia. Chari chilo chana kunyo. Actually, sichi ulidanga ko nga buena ulida. Kuruno nga bafeze omuwala. Omuwala yajja mu inbox yange n'angamba Kayanja. Nino omuntu. Nina kyenjagala okwebuuzaako. Sente zange ndaba baziggyako ku account. Ne simanyi gye ziraga. Bampereza message nti ojjeko bwezi kyo ojjeko bwezi kyo ojjeko bwezi ti sente ziweddeko. Paka nga bajjeko milioni 10 aga. Omukuba kye yasokola milioni 10 aga. Yakakola emyaka 3 e Saudi Arabia. Okay. Ne mugamba sente zo bazijjeko batya. Nangamba nawereza sente e Uganda. Ne batampereza notification nti sente zikozeki. Zituse ku account. Ne ngenda ku Facebook. Ne ntekamu banka. Ne bandetera account. Ne ngenda mu message. Ne muwereza message ne mugamba hello banka. This is Nzegundi. Banga ajisanza ku Facebook. Ajisanza ku Facebook. Nsindise sente Uganda nete bampereza notification. Bosu wanga atadeko sente ku account ne kuno nte bampereza message. Njagala kumanya sente zitu usolinga amugamba mpereza account yo. Najiwereza. Namugamba ye account njirabye. Kati mpereze namba ye simu nayo najimuwereza. Namugamba echo chiwedde. Kati nyamba mpereze code ze bakuwereza. Ne kodi nazimuwereza. Okiwulira bulungi. Kyeyaddamu okulaba nga sente zivaako zigenda ku accounts endala bazizibuza. Yamusindikira pini. Ya kati abafere bano bwe bakugamba nti tuwereze kodi oba account yo bw'ogibawereza bakuriyetinga account yo ne bagiza baliwo app za banka. Jukira ba meidi tebazikozesa abamu tebazimanyi. Kati bw'omugamba nti account yange kyankalanyemu. Nga gamba jimpereze, mpereza ne namba yesimu. Nga kuata account yo nga jirijestaringa ku online. Nga jifuna kakisesi ku online. Wamalo jirijestaringa ku online wati. Nga account banke kuweleza logins. Ndi account ye opening dua. Era code zeze za verification. Nga gamba mpereza code zezo. Katipuwa zimuweleza. Naziteka mu. Abama zo kufuna automatic access kwa account yo. Katibu ajiingira mu center abazi laba nga atandiko oziwa yalinga kwa account sezenja ulo. Oluwa leno tubadde mu bank. Batuaniriza bulungi abakuruba standard. Eso bwaji tandise koda. Yes. Oluwa leno tubadde mu bank era batuaniriza bulungi ne batunnyonnyola. Ne batugamba oyo omuntu temusobola kumutracinga temumala sente zamu. Okiwulira bulungi. Okay. Kubanga abamu n'ababikola tebali wano mu Uganda. Ate bali very smart. Abantu abo tubalabula. Inti naffe nyini banka
tetusobola kukubira simu ne tugamba tuwereza account yo. Account yo yiyo ngamba bya manager byayogera. Manager yes. Nti tuba somesa nga bagudde wa accounts. Nti banka tekolera ku Facebook. Ekolera ku website yayo. Tekolera na ku website. Banka ekolera mu office ku branch yayo muntu ku muntu. Nganda ba waliwo eno post banka balaga nti oso okujuza form online. Ndi ne secret codes online. Just kugula form kubanga okola transaction. Ati kati nkubulira kigendo okudirira. Nkubulira ebintu bya online bizibu nga bwokiwulira. Ebintu byonna ebyekuusa mu sente tokkirizanga ku engaging abantu online. Omuwala yafiridwa milioni makumi aga atenga siye yeka. Okuva lwe natandise ku KSA n'akafuna bayitirivu. Naye nga bonna bababbira ku online ku Facebook. Oli akawunti ye bwefunamu obuzibu agenda ku Facebook. Ng'atandika kusaachinga bipeji bya banka nga bwe yazigendamu Uganda n'ateekamu ekika kya banka gye yagendamu. N'aweereza message kumba aweereza bafere. Bali olubaweereza message nkugambye kye bakola. Babeera alert. Babeera alert nga mugamba nti kali mpeereza na kino ne code zimpe. Ogenda okulaba sente nga zivaako. Nanakuwala mutima. Nasunguwala. Na nyiga na inga tusi ina chakura. Kuwono nyigirani. Nyigiro omufere. Kadama ngamba nze, mama nze amulabirira mulwadde n'abaana bange. Neka tingenda kola antia. Kontrakti yeweddeko. Kontrakti yeweddeko ni nyongeza yano mwaka gumu. Sente zembadde nyima abantu. Sente zembadde nere keresizo kuono na. Mbadde nzi terese bulungi nga nechirubirwa changi. Zona zigenze mangubu wega tuluachi nze. Ekintu ekyo kyannumira kumpi ewiiki namba. Ndabanga ekikyakuluma. Nakati kikyannuma. Ng'omanyi miliyoni 20. Nzimanyi. Nzimanyi. Omanyi akakamu. Bubiri. Busatu. Buna butaano mukaaga. Myaka kumpi esatu gyonna. Olwo nno nkyali ku mukaaga n'esebo olugendo ndaba luwangu. Luwangu. Okitegeera bulungi. Naye ssente zino tuleme kukoma mu kuzibala nti miliyoni 20. Njagala obaliwinga obudde bw'ozikoledde. Kituufu. Gwamanyi omuntu okusolooza ssente ne ziwera miliyoni 20 aziteeka awantu. Oyinayo enkola endala ng'ovudde ku ya banka gy'ogenda okozesa okunyonnula ssente z'omwana oyo. Abafere abo tugezezaako kuba tracinga, kuba sigwe basoose okubba. Okay. Naye namba esinga ey'abafere bano batulemye okukwata kuba n'abamu tebali mu Uganda. Oli kubanga enkola ebeera online. Bwakusaba pini zezo n'oziteekamu. Sente zo abasobola okuza access nga wonna waali era n'akola kyayagala kuba abeera ne full control of your account. Bwasobola n'ogikudiliitinga kuno bantu kyasobola gya accessinga. So account yo n'olaba bulabi message nti sente zivuddeko nga tolina kyakukola. Sente zo n'account yo bibeere bibyo ng'omuntu. Account giwoyo yekka agenda okuteekayo sente zo. Tosanga muntu ku online kubanga teri banka ekolera ku online. Teri banka egamba nti tukuwereza verification kati jitusindikire. Ebyo tebikkirizibwa. Era badde ne manager n'atugamba nti sente zonna kodi zizonna ze bakuwereza ate era bakiteekako ne mugundi. Ne bwe ba message bagikuweereza nti ya verification codes bagamba togisharinga na muntu yenna. Kati gw'ogisharinga n'abaani. Bayambiddwa batya? Engeri yokka gy'osobola okuyambibwa. Kwe kumanya nti account yo togiweereza muntu yenna. Sente ne bwe ziba tezigenzeko ku account nga bazikusindikidde. Kube Uganda omuntu agende mu banka abuuze. Okitegeera bulungi? Omuntu agende mu banka abuuze nti sente zino bazisindise nga tezituuse muganda wange ali bweru. Okitegeera? Ne tosanga bantu ku Facebook b'otamanyi mbu simanyi akawunti ya banka ku Facebook bagenda kubbira bwereere. Bino tubibagamba olw'okuba tekinnakutuukako naye ojja kujja enkya ng'oyagala tukuyambe naye nga twakikugamba. So buli omu yenna nyamboshe yalinge video yenu etuuke ku buli muntu yenna akola ebweru. Tokkiriza kusharinga akawunti yo na muntu yenna ku Facebook. Abantu bangi abakuliyetinze peji za banka mwe mutereke ssente. Akawunti ye egenda kufunamu obuzibu butono nnyo oba bakusindikira ssente olemefuna message. Oba oyagala okwebuuza ekintu kyonna ku akawunti yo ogende ku Facebook osaachinge
banka je wateka mwe sente ogende mu messenger obawereze message bakusaba account yo ne pin codes sente zo bagenda kuziba bobo yagala okumanya bifa ku account yo banka ikusaba next of kin obatu mu muntu yenna mu branch yonna eya banka motereke sente abanyonyole nti olibweru bajja kumunyonyola ke bitono ku account yo. Nete mwesiga bu page bu creating bweba fere ku internet bantu banji baba besend ate kastoba wereza account yo zone ziliko bwe bazitwalo bo zikolede myaka emeka bano tebasasira mwe kubirizo kutereka ebintu bya mwe bya banka nge bya ma kona asiri wala nogenda ku Facebook simanyi ndabya account ya banka yange ku Facebook page ya banka yange kamba wereze message mbabuze ko bino bagenda kusaba account yo bakuwereze verification code oziba wereze busede ubona babulie. Ahata abantu bobo vuma okusiruwala. Andi nze nkubulira toba tosiruwadde account gyotagulira ku Facebook. Kye kijikuwerezeza omuntu ku Facebook. Toyina wadde nomfere nomugu wali okutte ko mungalozo. Simuta sizwe baba bamubu justice. Twali tugenda kumukwata. Ngali munsi muna mwingana. Emisinde ne jimwe imirira. Ne ekidungo kitadde mu amanyi mbadde manyi abo ba manager ba banka oyina ba ku appointment rwabadde uno kubese muno otukayo banka nyingi wano baganda banga ba yali finance trust era account yafuna mu buzibu mwana bali tebateekayo sente ba manager twaba meeting actually ba manager ba banks ezisinga era babi nandi badde mbongerako batuwero kaminze kwa bakimanyi tulina ebizibu ebitufu atera na account ne banka zaabwe bazibiramu so bayina okufaayo ennyo okulaba nti tukolera wamu bakolera wamu ne community tusobola okulaba nti tuyamba abantu kati banka ngazo issue eno zijirwanyisa gitya okugimalawo kati banka ngayo were kugamba banka ngayo ye protecting etya gwe mu mpapula ze yakuwa okusayininga we yamalo kwe protecting era nti account yo yonna we baba bagijenganga kesente tovunane banka nti ye gwe towasayininga nabyo tamanyi ne mu byonna byosayininga mu ebiri Nae wabisayininga nobikiriza. Iyi ate munayo nakola choroda account yo jagala. Iyi kati sugwa ino kubera omusaro tereka account yo. Oli akukubira simu nti munayenza okuva ku banka mbereza code je tukuwereza na account yo. No muwereza buwereza. Bajja kukuba. Kitegeza kati family ye yoyo muwala. Gwageno sigala in charge okuwereza ko kubuyambi. Ya well sir, sina bakutwala bo bunanyize bwobo. Nencha imilira wamu ne mwanyina fe. Okay. Okumuga mantisiye yeka ate chige chimute chirobera mwana kutambu. Ade yakole. Oreda ali ku mulimu. Nsaba kumugumya akole. Le bigambo byange bya namugamba bijja kusigala ebyo. Muyimiriza ku mulimu kukola na kumanya. Tisente zitu wala bulamu kubaya aliyaya gala kweta. Yes sir.